Denga tuli safe. Nice. Isimono subira nti ali safe. Kati munonyemu ko tulaba tubulire ekibadde ko lirugize. Isima ali watubulire kyabadde ze video badde nkanze no musajja oyo akubiddwa nve mu byokulimba Isima balina okuba bamukubye eyo video kwe litasudde essimu Isima akubiddwa What is Isima? No umuvubuka ona alisira leo mukubyereyi sajja mukubye ngumi we ba Nimkuita mzee huyu Isima Anange mundeke njogere simanyi lwaki abantu munkubira nnyo nga bampise ate ebintu byange ne bibanga byekwatakwata mundaba nkuzeemu ebya technology sibimanyi anyway njagala obbagamba baganda bange Isima lidako Isima otukube ekikwe obadde live naye ovuddeko mu ngeri gye tutategedde abamu bagamba osudde essimu n'ekifaananyi kye tulaba kibadde kirala Isima oli okay bana abampereza message muleke video negende nennyonnyoleko nze ame person atayagala kukozesa busungu oba noteeka abantu mu mbeera erowoozesa nti ne Europe is not a safe place nekyenjagala obategeeza abannaye I'm not going to talk about that incident so much nenjagala obagamba ffenna mu bintu bino bitulimu okukola today ne woba obyagala nnyo tebisobola kwapeninga mu one night kati lekerawo okuba obsessed gwe n'olowooza nti weboogera ekintu ky'otayagala kikutuusa ku level owooza nti ogwo osobola ossalawo oyinza kwepankira ku muntu ng'alina insurance nga 16 oyinza tuyingidde mu insurance Isima oba tuyingidde mu insurance waliwo ekikyamu ekiguddewo ati kyenjagala okugamba Raymond saagala kujja nnyo ku live ng'amba ensi nti oba mbeere cry baby oba ki kyenjagala obategeeza nti in the midst of kyonna ekibaddewo njagala tube bantu bakkakkamu ne woba onsanze nga najje njogera nga tebikkolera tiye
nze ndi muntu akulidde mu debating schools kuva Kawempe. I can sit down nenkubulira my position kuba nze mba sure nti you can get convinced kunze. Okay? Wowulira ekintu kyonna nga kiri offended. Gwe nolowooza nti oba nti oli wa people power oba oli wa NRM oba oli waki. Nze Isima mpagira mama Mbabazi. Kankiddemu. Isima mpagira mama Mbabazi ne mu kalulu akagwa. Why? Nze mpagira policies. Nze siwagira individual people. Kuba biba bya individual nange nze nyini njagala oba president. So sirona ku muntu kuba kubwa president. Kubanga nze mmanyi fountain of honor kye kitegeeza. Si kye kintu kyenyiza okuwa nga toli kazini wange toli baba wange. Kuba wotuuka eri mmanya nta. Anyway, that's not the point. But kyenjagala okugamba today. Matches nga we tuwulira nti politics tumwagala. Tumuyize in one night. Tuli ba analyst. Tuli bayizi ba byafaayo in this period of time. Njagala mutegeere. Rome was not built in one day and the political agenda cannot grow in one night. Besigye asindise emyaka abiri ayina abamubiriivingiramu. Olowooza talina answers abbawa. Matches oli gwe mubiriivingiramu agende wali ayagala tie era nammwe mwagala ntie n'ate mu abamu oli abagenda bagenderawo mutemumuyisa mu misinde. Temumuyisa mu misinde. Nabagamba factors zina determining obwa president sikyali. Kati gwe okubeera angadi nnyo oveebuka mwoli olengere muna Uganda muno naye oveeyo ogambe baaba abawalana. Munnaye nze sinnawalana naye nze nkugamba nakulira mu debating schools. Mmanyi nti you have to give an extent, to a certain extent, what level. Mba nkunnyonnyola mu gwe weeyawuliremu sigambye nti ndi weeno oba weeno. Naye video eri awo waliwo ekyamu ekibaddewo. Bantu bagamba oyite eno muzeeyi kiki kuba tozze toyagala kwogera mu crying baby naye video era weeri waliwo ekibaddewo kiki ekigenda mu maaso. Biri personal kibadde personal. Omuntu osobola otega simanyi oba biri personal naye kyenjagala otegeera nze mmanyi mbadde mbaweereza ate nze ndi analyst. I come out with points nkuwa good bad every side gwe n'osalawo. So okusalawo ko tekuli mu mind yange. It's not upon me nti osazeewo bubi. But what I want you to understand nti okusalawo ko tekulina kuba best ku anga. Kubanga ojja kubeera anga ku muntu omukyamu. Nze ondabira wano nti nkaddiye naye munnanga abantu abambeera arawundi. Abantu aba protecting intelligence eno si nze nzekka. People are calling me all over countries obadde ki. Oyinza okweteeka mu buzibu bwa bwereere. Okitegeera? N'olw'ensonga eyo ekyo sigenda kirwako nnyo penge tugende ku topic gy'ombuuza. Isima. Anyway, kakati wabadde oli wali wagambye mbwe ekigali wakomye wali nti ekigali wafa 10. Oyo ekigali omuntu ogu Habyarimana we yafa wafa Abanyarwanda close to million. Leadership is different. Leadership is different in Africa. Kubanga tulina institutions buli muntu abesinga kuwe. Matches woyagala Museveni, matches woyagala Besigye, matches woyagala Bobi Wine. Story first family in case zifuuse. Todduka n'oyita woyina koma. Ate ne bwono wagira ne passion etya nga toyina kyoteeka ku table mu political game. Tolifuna position Nadduli yali musawo Muganda forwatera we nali at least era bamuwadde kuba minister. Salimu Sale yakoma mwe 6 era bamuwa kuba minister. Njagala obategeeza President Bobi Wine ne wajjanga afuuse President Bobi Wine nga muli erant nga we muli ajjaba madalinga abamalewo bakano drago baliwa. Museveni yalina erant kadogozi nga avudde mu nsiko. Kano drago nga blood the light. Ne president yamubuuza ku kisaawo olumu ng'akomyewo nti okyali mubbi n'agaana nalekeraawo. But what did the president do and government? They get a policy. Genda emulago olabe. Olulwala. Baliwa bakano drago. We munaabeera era nti mujja kujja mu government era baba eliminating mwenna.
because it's a government, it's a policy. Eno mu politics tewaliyo bintu bye mubamu byannako mu gundi afudde Katonda atukubye omugu. Mu politics batula ne bakuteesaako mukwano gwo nga bagenda kukutemula ekya. Kiwedde. Kubanga olemesezaawo, olemesezza policy. You were stumbling block. Vaawo. No vaawo. This is kyenabaga nti eno game si nsiriŋŋanyi mu kidiba. Twogera mu simirizi. Ensiriŋŋanyi weba mu kidiba eba y'amaanyi. Naye gwe gikwata ogikasuke mu ocean. Shaka egiwuutanga ki nga makuloni. Zo nebula. Okitegedde? So no rest of the game. Okitegeera? Waliwo agambe muzeeyi video ewedde. Waliwo agambe muzeeyi video ewedde. Obadde you're looking so handsome. In this video, what is wrong with your eyes, sir? Basajja bakubye. Nange kyenjagala obagamba siri mwana muto. Oli activist. Isi oli musajja activist. Wacha tubulire kibadde kwa video zino weziri. Yes, kale kambabulire. Mbadde nkola video yange omuna Uganda najja gwe sitategedde nga naye yeekavalinze nganze okitegeera nagezaako gitawaanya kati mu process awo n'essimu yange neevaako okitegeera naye nkoze bubi nnyo okuntawaanya kuba nkoze bubi nnyo okuntawaanya nze gw'otawaanye siri walo by mistake siri ku kyeyo kyokka kubanga era nawe olaba kati gwanina amaanyi g'ekyeyonze siri ku kyeyo kyokka oyinza okwagala okunkola ekintu ne wessa mu buzibu nkugambye wano nfunye essimu ezituuka mu 50 bakwano bange bonna beevuga bangamba isimu oli luddawa okitegeera so please kyenjagala oba buli abavubuka kye point yange gye mbadde mbabuulira wadde wazzeewo people power ne mujagala ennyo olw'okuba muli connected to Bobi Wine naye ate mubadde temuli ku politics kati mugwamu mugwe totegeera ki gwe oli kasaati kamyufu oli kasaati ako kamyufu naye gwe totegeera kiki nababuuza buli people power I'm here I want to enter people power mbuulira idea ombuulire policy ombuulire kyetugendako kyetukyusa lwaki tukyusa naye muŋŋamba ki kyotalaba eggwanga toliraba my friend we are using different spectacles maybe you are using a microscope okitegeera bwe tugenda okulaba soka mugago olina microscope onsuubira nze omulaba so you should convince people to be mukiri side mulina bakonvinsinga mmwe nga ate abato agala njogera abantu ne batandika okunkubira amasimu okitegeera mundeke nsooke njogere mwe mumbuuziza newonoobeera errant gavumenti yo Bobi Wine waba n'abatuusa eri mu waggulu esanga bakano drago bakano jet mwebaze baali bamputu nga gavumenti tebasobola neggwe olulwala kati baliwa gavumenti erina clean army naye olozabe baabava mu nsiko si beebo nammwe mujja kujja muli bwe mutyo yes mumutuuse wali naye olw'okuba kye mukola naye akimanyi kijja mwefuulira waliwo kye tuyita elimination waliwo elimination policy ne bakujjawo okitegeera bakusindika ku programs n'ofiira eyo okitegeera so mubeere ambo mubeere calm let's argue out emitwe gitumyuke oyine wagamba WNRM oyine wagamba wa DPC oyine wagamba wa CP mukaya n'emitwe gyeruke naye temubeera physical it's a long day tukyali wawanvu nnyo tuuka mu 2021 if you think you're gonna use violence bameka ku mmwe abanaatuuka temujja tuuka mulabanga abangi muli batono tebalina dikulamu mulina liida wammwe yakimanyi Bobi Wine kubanga njagala obategeezaako si buli muntu nti aba atawagira papa power aba abawalana naye zino facts bw'ojja mu leadership ng'ovudde mu ghetto erina ebibuuzo by'olina okuba ready for ng'otuuse waggulu who are you nkababuuza naye temukaddamu who are you mwe muli awo mulowooza nti Bobi Wine amanyiddwa musical mu bintu bya power ba musician si bantu b'amaanyi mu bintu bya power kiringa okugamba mbadde modo bagamba bannaye ate ono akimye eki muli b'amaanyi abayimbi mu politics muli bantu ba wansi why omulimu gwammwe buli asanga aguyingira teguliiko CV
kati gwe tugamba oti nti gwataba mwabadde ababeere ne mu intermediate nga abaasoma n'abaatasoma ne mukola omulimu gumu nti ate ojja ofuga eno eyo ly abaasoma. Nabagambye ensi ebaamu level 3 wano mu Sweden ffe bantu ba wansi naye nga tutulyoke naye tuli bantu ba wansi. Waliwo ba middle income ne ba first citizen abalina okutuula ne bagamba yes kale tukitegedde kino naye kino kyekituufu. Tanzania president avuddeko gwe bayita Kikwete abamumanyi yawangula obwa president mu Tanzania ng'ali 39 yawangula Mukapa eyaliko Mwalimu Julius Nyerere yaliwo yakwata Kikwete namugamba oli kano naye okyali muto ate nga Tanzania oluwangula mu kibiina kya Nyerere oba ofukiddewo ki president Kikwete waited 10 years oli Mukapa n'afuga 10 years Kikwete n'ajja kuba president ng'ali 49 because by the time oyabuwangula yali 38. Tanzania had to make a decision. Do we need a younger president or he needs to mature more 10 years? Kikwete waited ng'akimanyi yawangula Mukapa. Do you know what it means okumanya nti namuwangula ono ku bwaliida n'omulekera 10 years bw'ofa? Who doesn't want to become a fountain of honor? Ne country inofuna decision. Kikwete was a Kano educated in Tanzania ekibiina kiri eki kasita okiwangula ng'oli leader. Chovola Magufuli leader. But Kikwete waited 10 years because that time they needed the wisdom of a grown man called Nyerere. Nyerere told Kikwete, you are too young for this nation. You need more 10 years to develop. As Mukapa takes on. Wadenga suffrage teyamulonze. Era Mukapa yafuga 10 years. Kikwete namaya najja nafuga. People don't know that Kikwete had become president 10 years ago. What am I bringing this example? An example ya balaga nti much as society yinza okugenda n'ekintu naye sometimes ati bayinza otutuula ne bakisengeka bapolice maker ne bakitunulamu critically. Yes, when we add the dots okitegeera nange njagala Bobi Wine anfugeko kubanga will be assimilated president mumanyiko muinako akafaananyi muinako ki naye bw'okitunulamu in percentage kizavali ya president emabega mulongolwani kyova olaba nti kitwale ku kino nti Kabaka Muwenda Mutebi yali afunye dokita emulago ow'okuwasa but because mu Buganda tebasobola kutekinga mukazi abaddeko na musajja mulala mu Buganda balina okugenda bakibe Najjinde wa World Bank gwe batamanya mu datinga damu pulire Kabaka okuwasa yafuna Dr. Kigozi nga we mulago but because Dr. Kigozi was living in Uganda kyali kyangu nnyo nti waliwo ex-we Kabaka abe n'omukazi nga ate ex-we mu ali mu nsi. That's why bastardinga ne bagende wa Najjinde yali akola mu World Bank nga tebalina gwe bamanyamu datinga bamuleete so kyali Kabaka tabeerawo na contradiction mu nsi. Okitegedde era oli omwana Kabaka bwe bamuzaali omwana ow'okubiri balina omujja mu Buganda agenda akulire wala kubanga bwe bamulekawo bwaba waliwo bakingi babiri kasa mumukolako emikolo kyovola basanga lya Mbogo tabeera eyo manyi ono omulenzi kuba omulekawo kitegeeza bakingi bali bameka babiri oli bamukolako dde emikolo. So bye bino ebintu bye mbagamba bibeerawo ku police levels. Najjinde baamuwasiza Kabaka but he could not reach the riches of Buganda. Kabaka balina omuwa omuwala ng'ali virgin kyovola abaleeta omuwala ali 18 naye lwokuba tuli mu modern world Kabaka nga kimuswaza era omuwala alina omwebakako mukaama mpaka bwe baamugjawo kubanga eri culture. Sometimes culture contradicts politics and everything. Mu Africa kyovola embeera nzibu yafuga osanga oli nga takkiririza mu eby'abasamya bimugaanya okukola kino ate n'osanga olanga ebyobuganda byamugaana kino. That's why country egenda maaso na mabega tulina contradiction mu country. Zino ensi ezikuwa teziba na contradiction z'amaanyi. Tulina language contradiction ne tuba ne tribe kati Rwanda edduka ku speed kuba balina tribe ezi once they organize ne beerayikinga badduka kuba kati bakolagana
naye ffe omugisu balonda omugisu ate lwaki tebaleese musiraamu ate komiti kubuzeeko omulokole ate komiti weggwa kubuzeeko jehova ate ne banoonya owa jehova ate nti ab'embalala tewabawa ate ne banoonya ow'embalala ate munnange bagundi ojja banyiza abasawo abaganda ne banoonya maama fiina eyo gavumenti teyinza kgenda. It's about pleasing. Kati nkuwadde nti levels ezityo wezijja kati Bobi Wine ebintu factors eziyinza omugano otuuka mu bwa president nyingi ani gwabadde amingolinga naye bamala okufuna dignitary bayene ndikuma bajjeewo video baani baleera Kayondo abayaye bajjeewo bw'omugeto biki kyovula president abeera censored years in before he becomes njagala ombulyeyo oba waliwo omukazi yavayo n'agamba Obama yanneebakako ti yalina girlfriend yayina yavaayoko takwananga Obama mu America wawulyako sikando kyogamba Obama okuba yabawo amanyi Michelle but the internal team egenda neesaakinga nemanyi oba ayinayo girlfriend tubuulire ne bamubuying out n'ova namu mu America you will never talk kubanga bategedde president has to have decorum naye Obama abakuyitamu ne bamusanga ng'alina ekifaananyi ne liri Kim naani zikubalega banne mwaleeta ki katogamba ka video ka Bobi Wine erino togamba ka video ka Bobi Wine erino koma kamukosa wasn't that art is an actor yes I told you eri ku levels bakayanira bitu birala when you descend to people with power the way olowooza lwaki bagamba to get you out of a cabinet scandal olowooza tewalaba Bill Clinton okwenda scandal y'amaanyi nnyo okwegadanga ku screen scandal y'amaanyi ku leader what example are you giving what example who is Eleni Lukoma Museveni olinawo omuntu gw'omanyi yali girlfriend we mu Uganda bamugula owuliddeko nti girlfriend wa Museveni y'ono tusobola okubuuza ono gwe bakakuba ennaku zino emiggo kuba balimu mu story ani ono ebyazaake byakitaba wabayo aba MPs always bayanga ministers abali pleasing aba president not am I saying that bam pleasing sexually but to please the president is going to his state lodges having conversation mukadde kati gwenga olaba omuwala wa 18 ne president walaba bannantaba so I couldn't believe nti bwekito nekyegamba nti ebyo girlfriend byanyima kyovula beera bamugira and K kyenkwadde example negamba Penge naawe wennyini n'otuuka time ng'oyagala obwalida baddayo emabega ku video gye wasooka scrutiny nejja era Bobi Wine akimanyi scrutiny emuliko naye kirungi nti publicly yeegenze beyond kubanga public zo zisonyiwa president bamekandi banywa enjagawo ba Clinton baani bote yali mutamiivu ng'agwa ne mu ddiiro ne bamuyamba okitegeera titookera olutwa yamala emyaka 11 ng'ayiga mmotoka buli president alinayo levels kakati ffe tuyimiridde ku bintu ebi aba people power abaganda tetubanko na muntu ayagala waati awo nange nzikiriziganya nammwe tusindike naffe tufuneko ku muganda ayimiridde kubalaba abaganda bebatuwa basekandi okitegeera afaanana badelete oyinza olowooza batadde ekifaananyi ky'abaana abafudde okitegeera teri muntu amumanyi sekandi kakati abaganda essanyu eryo lyetufunye ne DP yayimiriza enkungaana lwaki mawo bazudde nti ono Bobi Wine tumukolera obululu eraga union biveewo kati anti actinga nga de facto number 2 nga Besigye wabadde era enkoko ziraba zidde eri engege zonna esanga teziyitawo buyisi zidde eri yayongerayo ne firiigi endala bateekemu ebintu ebituuka naye nga biva mu bano ate abaavu abantu ba Afirika
abamwavu n'ava ate Masaka n'ajja n'enkoko nga judge studde n'agitwala Magere. Nze kiwa ensi Africa nzibu yafuga golowooza akuwadde waliwo nalaba n'emiti bazze Simba Musimbe abo to whom much is given much is expected bobo golowooza bakuwa birabo Okay. You. Okay. Mzee bado ngamba. Abasajja batwala amatooke eyo ne bagatwala eya. Dr. Samson Kiseka yagamba nga bana Uganda ng'agenda otambula yali vice president omuntu najjayo embuzi agimunage omanyi embuzi Dr. Samson Kiseka zaalina. Bane embuzi yo. Tompa mbuzi Dr. Samson Kiseka ine embuzi nyingi. Naye ekyo kyonna kikulaga ki? Kikulaga nti omuntu to whom much is given, much is expected. Mutemumanyi bloka gye mutuuziza ku musajja kuba 2021 ekyali. Mumuyita president, mumuyita government mugiyita nsiru. Kyalenga, kyalenga. Muleta abantu miliyoni wakati mu kisanga ne state house eri wali. Teri government nsiru. Bamanyi obukodyo bonna obuli awo. Babumanyi. Naye kagamba mwabapapa mwandibadde mulina amagezi aga tie hoodwinking kintu kigambo kyangu nnyo muli banje ate muli bato temulina bya mirimu hoodwinking nti nambole ye wali kyalenga ngeno mumweyisa mu message government ekiri kuddamu okulanga busabale judde red mubiri ni dynamics ne president watu yakola protracted war tiyakola lutolo lw'amanyi bwa lwaggwawo protract ojimanye eno tiyakola balugudo kuba olugudo nikimbaga oli bamuganye Nambole tie nga mugamba fe tugenda Nambole nga government yonna amanye gasse Nambole genda okuddamu laba nga busabala judde red nga kiki kino babagane busabala nga mujje Magere wennyini Bobi Wine ye mufuzi ayina awaka politics is perception. Bobi Wine ya mfuze Uganda MP inawaka awalowoozesa abantu ba bulijjo ne baye MP bamuti katugenda mu State House. The look engeri gy'otuukayo embwa ebiki ba MP wona ne babeerawo ne bagamba why tugende kati abantu perception ebakutte nti oli leader tulina omuwa ekitiibwa leader tulina omukolera muti Abesigye babimuwadde emyaka aga banaatera bimusaba anti nga tebana kibalya te Besigye ayina mu politics oba weetaaga abantu naye oba nekyobeetaaza nga nabo balina kyebakwetaaza abawagira Besigye nga kuliko n'abasajja ab'amaanyi balwoyo abamutuula ku lusegerigoloza yabasuubiza ki balukwago yabasuubiza ki nagamba Napoleon abajasiba yabasuubizanga ebintu gwe tunula Lukwago nga alinaanye Besigye olabe alina kye yamusuubiza mu kyemutayinza mumusuubiza atulindire wa Lukwago bamuwombe tayogera abeera bw'ati asinza businza kubanga Lukwago talina muntu w'amaanyi amumanyi twogera ku ba levels of leaders Besigye ajja kugaba president wa Ghana amanyi nawe okimanyi amumanyi Lukwago amanyi ba business people naye nga mulimu omu abantu bangi mulimu Mayega w'amaanyi mulimu Mirundi w'amaanyi mulimu Nsereko w'amaanyi Lukwago w'amaanyi atagenda wa Lukwago ng'agende wa Nsereko atagenda wa Nsereko ng'agende wa Mirundi atagenda wa Mirundi ng'agende wa Mayega so it's not ideas in Kampala so Lukwago has to be humble where the Besigye is n'amuli ati amanyani bakakwa banne b'amanyi nagamba you need a prominent person rich powerful nabana bakulicognizing you need kati Besigye akuga president wa Ghana mukisha muntu nagamba ebyakagamba ebiggwa Mbabazi nagamba lwa mafosa tuogera sebe nagamba we bali ebombo gwe n'omugamba olinayo ki biiki
nga oba wa Kenzo Beach nga bawagula bite nga bawaguni nga mwenkana nagamba kasabukedde yalaba Dr. Kamioni abaseera ebivulu bya cricket ovo ne baleeta lutalo ne Gravity addemu abasabe miliyoni 10 oba banakimuwa ate nga Gravity yakatwala 15 kakka wansi kye bakugamba kawansi muwendo oyo tebagussa luli yali agikuba ogwo nga n'ebibiri abikusaba ate kati erimu lutalo ne Gravity bagenda giwamu ne Kamenyo ng'eggwamu supu ukitegedde kawansi ngika wansi kuba gutoyinza kugamba musajja akulira kampani nti oshimye miliyoni 2 nga te ogenda okujjuza yajjuzaawo asembe yatutte 10 15 yafunye ne ploti ya 8 nga ate omusajja omutawaanya you can't you can't kubanga wano tuli muki ideas ozisikening otya. Now my wallet to Mr. Bobby Wine eriemu njagala nnyo Mr. Bobby Wine atwale obudde studying omusajja gwe bayita Mugisha Muntu much as Bobby Wine watambula ekyo buli muntu akyagala seeking attention cause mandate tujijja mbantu naye internal dynamics kikulu beba Mugisha Muntu kayitovola babula nerinnya ate oddi kugamba kuba abamanyi capacity ya government eri entrenched mu 30 years by 2021 bagenda bagula babamalemu aba people power bagenda bagula babamalewo ekyo wala ne Bobby Wine yayogedde tayinza kukola structure kubanga government egikuba n'egikutulawo naye naye mutagikola eri physical mulina ogikola individually and he has that ability to convince you. Bobby Wine oba omusanzeeko ali convincing nnyo ayinza okuconvincinga mangu kitegeera kyobola is a very good mobilizer era yaleeta door to door policy nekola basala otiyandigeze mu parliament ng'anoonyayo abantu bombi awo tebalonda muntu mugezi abajudizi babiri be bayitamu okuva yagenda mu parliament akolaki yadda mu kweweweta na musajja w'abandi n'amubba mbaga kyekyamanyi kyeyakolaki naye abantu gwe balonda kubanga asobola okwetika mu ttaka ne yeesiba ebisanja n'abuukabuuka abantu abasoma ennyo nga bali redde okukola emirimu tebakola kantuntu look at him is nowhere to be seen FDC yamanya nti wano wootudde wakufuda comfortable katuweewo omunyagwa kati kantuntu alina okuba active LS constituency bagitwala okitegedde kati kyekyo olowooza lwaki abantu bamala ne bayooleggereganya nkugambye today mu abali abanyiivu ng'oli munyiivu nnyo ku mutima lowoozaamu this thing omuntu akulira lands nga lango z'ettaka ziri Luweero gye bagaa nti Obote yatta abantu mukazi wa mwana w'Obote so mbategeeza mu politics temuli common enemy mulimu common interest gwera oba olimbi n'ebintu lwa common enemy you are going to be disappointed kuba bayingira FDC nga balina obusungu weebuti baggwamu dda amaanyi kuba Besigye yanyiga mu 2000 nekigaana n'akinyiga 26 nekigaana naye ng'ate buli wakinyiga abantu balaba bannange yakinyize kati yalimu just because of anger yavaamu eyalimu by ideas mwali ye Besigye yalina ideas waali abajjamu just nti tutuuse mu State House bavaamu dda ne Bobby Wine ajja kugenda ne ttiimu ye emukkiririzaamu si mwenna abalaba nga oba tabalaba yamanyi naye nga ku mwenna abamulinaanya Bobby Wine today oli roller coaster abantu bakuloolingirako buki buloolinzi bakuloolingirako buloolinzi naye bwe banatuuka okukola akassaako kubanga weebuuze Bobby Wine asinga kuba na Winikiza Sentinale bano bonna bakaluhanga abo bonna basaidinga ddane Mugisha Muntu bo bakuliko for popularism bamanya naye under formal structure bali ku Mugisha ki Muntu yayinza obba wa garanti ku ame mukwogeraganya ne government yalina power house ya wabbali kati oyo yalina garanti gya promising omuntu ne bamukuba n'essasi
in terms of a revolution, it's all about promises. Who gets what, where, and how. Kugambe Nadduli yali forwatera abalagula. But he had a claim. Waliwo agambye wano nti ne mutuufu omusajja ono kyagenda kuba Besigye agamba ko Bobi Wine amuwoninga nti abantu abamuliko bonna bajja Myansa. Abo bonna bonna batwala ebintu basezi. Ono omusajja akuleetera amafumu mbw agakwate. Beba abagulira omwana w'olubuto ow'omwezi ogumu obugoye. Mirembe kukyuka edda mu Afrika nga oleetera omukazi obugoye ow'omwezi ogumu. Babanye oli mulogo. Nino omusajja omukulu n'abeeye Makindye n'ajja n'ebifumufumu bye yakoze waka mukwata mbwe ensolo z'onoosanga abo bonna bakolera gavumenti baagala laga musajja nti omwana akulagira ddala alirwedde bakuteeke mu trap. Genda ogyewe gwe envubo gwe oyo omusajja yagikuwa etagyagala. Mafumu geewe. Interviews eza buli lukedde Mr. Bobi Wine wadde olina awaka kati oli prominent figure. Towaawa buli TV interview. Bajja salamu obuntu babutereke. Balikuwa ne president wa South Africa Zuma nga bakwata bugundize byayogera bibiga tebalabanga ye contradicting. Diana omugenzi Diana ekyamulemya Buckingham Palace ki? Kweteeka mu charity waka ng'ava mu training. Kamera zaamukubanga wano obukyala nga buvuddeyo. Queen n'awulira nga afa. Why? Kubanga yiti yategera yalinga ayamba abantu wano we yava ku helicopter ku training ne bamugamba nti waliwo ekigudde oba kyagwa Japan oba somewhere awo. Diana yalinya bulinnya helicopter n'agenda ng'ali mu training kits. Waliwo yali South Africa nga Zolaba Mandela mu very good dress. Cameraman yamutayiminga nga ajjayo bw'ati okugulu mu motoka. Ozimanya ezo dress empanvu nkugaye bakuba Diana ekifaananyi ng'empale y'omunda erabika. Princess. Otegera waliwo ensi weefuna decision negambye eno decision tulina ogikolera emekweyongerayo Kasabati kati Diana afunye olubuto muwalabu ng'ate endagaano eraga nti Diana bamwaganya bamugamba omwana gw'olizaala yalibeera queen yalina okufa ekiro ekyo and England does not regret the action kubanga he saved the kingdom. Olowooza muwala wa Kabaka ayinza okugenda n'aleeta omusajja omunyarwanda ne bamulekawo oba omunyankole si nti bali tribalistic. Oluzaba ki Buganda bafaayo nyaani agenda owasa omwana ono. Gwolowooza omwana omuntu gwe bazadde mu Buganda yali tayinza kubangako omuntu era agenda mu Amerika okitegeera zino strong institutions lwaki Jjunju tayinza kuba mwana wa Kabaka akulembedde ye mukulu lwaki tayiko mufuula king kwa mama we Munyarwanda. These are territories we must protect. Si tribalism. Olowooza lwaki Abawarabu bawasa bakazini baabwe kujjawo ddogo beerabanga beetaaga okwe-eliminating eddogo kyobulaba Omuwarabu awasa kazini wa mune n'Abanyankole such that eddogo terikola onoologa mwana gw'ozadde mwana wa kazini wo. Abawarabu beewasa but the logic is simple. Kuba oba wawasa mwana wa kazini wo tegeeza kazini wo aba mwana wa anti wo oli mulogo otya. Naye mwe mweroga kubanga oli gweyagala yava Mbaale yava Nakapiripiriti amuliya ati tolina kyomumanyiiko n'omuyiira acid. How is that? Kale mukulu mindset abadde agala ku challenginga mu mulete sebo nawe nkoze. Mindset mwagala nnyo zi challenge ze njagalira ddala. Twe challenge nga tutomesa nga tuwulira vibe si byalwana si kunsanga mu sentulu muno otandika ojjo ntakule mu maaso ojja kweteeka mu buzibu. Ani akutakudde mu maaso oyo naye? Ngamba nti tokwata mu video yange togiyitamu n'oteekayo ngalo mbu people power. Kuba nsobola okukeera n'enfuuko wa people power. Ate nkubuulira ne nannyini people power n'anjagala nnyo n'okusinga n'ansembeza na nnyo. Kuba nze mubuulidde mazima siri wa people power. Ndi wa Mama Mbabazi. Polisi za Mama Mbabazi zankwata okujja ng'oli azze n'azichallenge nga nze nzikiriza ze zisobola okyusa. Nze ndi wa go forward. Mindset ajja ayogere ku people power. No problem. Naye oli ready omuchallenginga? Byeyitwala mu debate ndi ready. Yogera nnyo.
mindset ate gundi yeririddawa wano anti bamuyita Isima mindset simulabawo wano omusajja bakutte mu video ne bamukuba simulaba mindset ankomyewo Isima ankomyewo Uncle Dikulam musajja wa mama mindset is fake now playing. No, it's not fake. That's what okogera. Byayogera. Isima yalina waaka. Kasita ebintu byazzeemu Dikulam. Mindset Uganda. Nebintu bya Dikulam. Anyway, people power versus Mama Mbabazi. Power versus Mama Mbabazi. Oli wa Dikulam. Bagani mindset ya wedde mata wedde mu. Buyajja. Why is the mindset declining this? Why is the mindset declining this? Listen, makoma wa mama. Listen, mana. Siniga ka request wano. Listen, makoma. Abantu bagamba follow Isima. Hey, Isima, my brother, are going viral. The thing up. This second, if viral kati. Kirungi nnyo eno opportunity tuweebwengako abantu abasobola okwogera ebintu by'amagezi naabo abantu abatu appreciating just in a few minutes wano abantu bagala nfunye obuzibu
nina messages millions ziva America ziva wa. Wero ofunye obuzibu tagera kubogera. I'm really happy nti mufuddeyo nnyo okulaba oba nakyembadde oba ndi okay. Thank you so much. Abanda banenjagala obategeeza. All good like-minded people abali out there nga muli ready to debate about issues and policies and everything. Tuzidiginge ddala tulabe ddala nti omuntu atuuka mu power nga teyatufera. Kabe Besigye, kabe muntu. Kubanga kati abantu bakugamba right now nti tetwamanya Museveni bye yatugamba ku kirala. Tegera bali mututuuka ddi wali naye yalina ekirala yategeera how do I stay here. Babalala bajja Isi mabeerawo dakiika emu pamwe dakiika musajja ono kyakwewulira. Mu invitinga a declining. When you invite someone and someone declines the invite, when you kiraga someone has declined. Mindset muyita the same person declining. I don't get nagamba I'm ready when you're ready. So I don't understand. Okay. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ogamba Kipenye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Kakati? Omusajja omuwuliriza oyo mukulu musiraamu nno Isima. Isma is a very learned man. Mitu byogerako abitegeera. Ebitu byogerako newomba mwogera ekintu kyanjawulo. Abantu waliwo omuntu gowulira n'ogamba yes. That's why I'm taking my time and mpuliriza. He really knows what he's talking about. Naye olw'okuba nti tuwagira ebintu byanjawulo ekitegeeza nti tuba tufuze balabe. Ekisookera ddala ebimu ku byayogedde kye ngenda okuchallenging ekyo kya Bobi Wine. Bobi Wine si career politician. Kiringa bolaba Trump. Trump is not a career politician tibamu packaging akubeera politician. Wawula is an activist who has turned into a politician. Ebintu ebirimu enjawulo bintu bibiri. Okitegeera? Onfuna bulungi Penge. Nfuna sebo. Nkufuna. Kakati lekera Bobi Wine ye bwatunuddemu bwati according to the politics of Uganda n'atuna kyovulaba nti ekintu kya structures zino tujja kubawo okutegeera lwaki Bobi Wine atuuse bw'atuuse. Abantu abasinga Bobi Wine bamulabanga Bobi Wine. Naye si Bobi Wine nga bw'omulaba. Ayina force emabega we eri invisible. Naye nga force eno agitalina within the chess of politics. Yakitegeera n'asooka n'ategeera nti bamugisha muntu bakoze bye bakoze byonna. Naye mugisha muntu ekibalemesezza okuba nti ekintu kyabwe kikula. First of all, mugisha muntu talina kibayita talina that people appeal. That aura to appeal to people. Tajirina. So. Naye ng'ate akyasobola okukola ebirala mu background nabeera nti asobola okustrategizinga. Is a good strategist. Naye talina that aura y'okuba nti n'okwagala okw'abantu. Kati so for example, Penge okola ekintu ky'okola okikoledde ebbanga ddene nnyo. Penge oyinza okujja kuno n'okola bukyabusiru. N'omulala n'akola ekintu kyekimu nga kyo n'okola. Naye ate olw'okuba you have an aura. Yeah? Olwo bayita Katonda yakigabanga ate omuntu n'agamba nti omusajja oyo newankubadde akola bw'atyo oba olina akantu koyogera n'ogamba nti nja kubeetondera kati nga nze wansobya. You blackmailed me live on air. Yes, you blackmailed me. Wazannyo omuzannyo gwo kubanga it was premeditated. But it's okay because nina mkibaita mature mind. This is taking a bit too personal. No. Nechibaita mature mind. Ngamba yes, blackmail one on nail. One on nail. Kejo chibaita mature mind. Nti omuntu ayina chibaita aura, ayina ekintu abantu basobola okukkiririzaamu. First of all, soke twebuuze lwaki abantu baagala nnyo Bobi Wine. Bobi Wine abantu abasinga bamutunulirenga the only substantive alternative eriwo olunaku olwaleero olw'okuba abantu baaluzinga trust eri abantu be bayita ba career politician. Museveni is a career politician nti game agiruddemu. Museveni aservinze mu government ezisukka mu emu. Otegedde abadde mu government etali na si mu government yeeriwo mu government sendala. Bwe tuba tusomye bino tetubiraba tujja kutegeera. Kyekirero Isma kyabadde agamba bannayuganda nti agambye nti bannayuganda singa baneerwayo ne bayingira kibayita mature politics okweyigiriza okusoma revolution engeri ebintu gye bitambulamu tujja kwongera okutegeera ebintu.
ekintu kye bayita power oba okufuka kye bayita naye alina wakugambye mbuki nti alina kyanjagala kati gwe nga gwayogerera people power alina ekintu kyayogedde kyenjagala alina example gyazzaagamba nti kale mumulabanga omufuzi biki naye alina ekintu kyagamba nti bano abasajja bebatunda mu Besigye alina ono alina ono gwe olina ekintu ekyenjawulo ekiriwo Penge eyo ensi si y'abasajja bensi y'abantu ate dynamics za politics mu Uganda ziri different from so many countries. Uganda is such a unique country nti engeri gye tukolamu ebintu kyobola abantu balina kagamba nti Uganda zaabu. The way we do things, we do it as Ugandans. Nga bannayuganda tetuyinza kukopera ku nsi endala engeri gye zikolamu ebintu byazo. We cannot compare Uganda to America. We cannot compare Uganda to Sweden simply because the dynamics are so, first of all, they're very different. Uganda ina tribes nyingi nnyo, Uganda ina amadini mangi nnyo, ng'oggyeko ekyokubeera nti we as ngaffe ng'abantu ngeri gye tulabamu ebintu. Together. Who's that? Who's that? What do you mean? Who's that? That's Peng. That's Peng. Peng? Yeah. What's Peng? What's Peng? He's don't worry about him. Anyway. Ero kitega kyembadde nkugamba. Yeah? Mukumaliriza mindset kakomya oyisima. Fundikira mukawo tukomya oyisima tulabe. Ne mukulu mayanja. Ito nkomya okubanga mfunye mu kyengenda okukola wano kati. Mukomya oli mutawana. Amina tata. Musajja afunye customer we musajja kinyonzi. Ano yiya amata. Nani bayita Mayanja Fazil Zubeida. Abantu bawuza invite Mayanja Fazil Zubeida. Bibani ba. I don't know these people. Invite Mayanja Fazil Zubeida. Someone promises. Kale save, je baleko save. Kale boss, je baleko. Ndebe linyere bali commentinga nti invite Fazil Zubeida. Sema, zanso kulaba. Mali bulungi. Ati okola mulimu ki oli activist nawe kuba ndabye amanye ndaba wandika Zubeida. Otegezo ina kyo okoli kyo wekoleddewo ensonga ky'abantu bakulaba ebigambo byogera bikabirimwa essa. Oli activist ku line nawe. Nze nange ndi musama njagala kutandika kumpromotinga. Tekina buzibu sewo oli otuse oli watuufu. All right. Kankwebaza okunkyaza ku mukutuko guno muganda wange. Nebaze n'omukulu Isma points z'abadde ayogerako n'ebintu ebifaanawo ebityo. Ayogedde from different points of views. Naye nze kyengenda disagreeing with him is number one. Our president tebabusomerera. President is all about experience. You don't need to go to school. Mbu ofuuke a political scientist, ofuuke an economist, ofuuke an intellectual to lead a country. All you need to lead a country is experience. Now, when you look at Bobi Wine, he has that experience. Right now, politics are choosing Africa. Museveni we bali bazze mu bukulembeze mu 86. Kagame, waliwo omukulembeze wa Ethiopia mwerabidde. They were called the new generation of African leaders. Olw'ensonga nti ba dictators abaaliwo post-independence in Africa, bonna abasinga baali bagudde, abasobola okusurvivinga nga Mobutu Mugabe, abo bo era olwabe nabo lwatuuka ekiseera ne lutuuka. So it means a lot of things have changed in politics mu generation eno gye tulimu, of which the emergence of social media, it is a very, very important factor. Nti ebiseera ebyedda Museveni yalinga asobola okuggalawo olupapula lw'amawulire, n'aggalawo radio station, n'aggalawo TV station. Meaning that Bobi Wine oba omuntu naye yeegadde okutwala mu maaso political career ye, yali tayinza kufuna exposure, n'ensi yali tesobola kumutegeera. Essaawa zino omusajja okubanga amawulire ag'amaanyi nga The Washington Post gamwogerako, New York Times, The Daily Mirror, ekyo kigambo ky'amaanyi nnyo naddala wano mu diaspora. Because we have seen the impact.
recently Uganda police officers abali bagenda okutraininga mu US. They have been blocked. SIDA, Swedish International Development Agency, ne diverting funds zayo. Zeyalinga ewa government abana abali basoma PhD Makerere to carry out research in the funds were diverted to NGOs and other people who are fighting for democracy, human rights, and good governance in Uganda. Esawazino, Canada, there is a farm in Canada, is supposed of financing the Uganda Airlines. Because Uganda Airlines, they have a pipeline. Okubanga bajikomyawo. It is because of the impact of this gentleman. So for me, what I think is, mukuru wange peng ngawe wenjagala njogere ku point ya mukuru Isma zabadde ayogera ezisinga nga wezikuba. I'm not disagreeing with him, but I'm trying to explain something that he's missing out. That ebintu biri bye twawuzanga nti omuntu alina okuba n'eccepi, omuntu alina okuba n'amayinja, bagateeka guno bagateeke nakano olyoka ofuga Uganda, ebyo tebigenda kukola. Ate obuzibu bwe buli right now nti Museveni ekintu akyonoonye nnyo gy'akoma okulwa mu ntebe, because okujja kwa Bobi Wine kutaasa the existence of NRA, kutaasa the existence of opposition in Uganda. Because the more Museveni stays in power, n'abakulembeze bennyini abali mu NRM abaani badde bavaayo maybe ne bashooting towards the chair, essaawa zino nabo batya okuvaayo. So if Bobi Wine comes into power, he will open up all that kind of thing. Okulaba nti nno n'abantu ne NRM nayo esobola okusabalirira for the next 10 years. Because the more Museveni stays in power, the lesser it will be for an NRM to foot a candidate ku presidential najja na capturing abantu mu central and other regions of Uganda ne babanga basobola okubanga bamwagala ng'abantu babagala Bobi. Mogede ku point ya Mugisha Muntu. Mugisha Muntu is a very important factor in politics in the next 5 years, and is going to put even before the election. Orensonga nti, if he is to shoot for the chair, number one, ekyamisama mambabaza obukulembeze kimu teyalina buganzi mu central. Ekyokubiri, olw'okuba nti nno ne background ye yayite mu February, Temangalo and all those other sagas, ne scandals zabaddemu. Twamulabanga ne crowds n'ebintu ebifaanawo ebityo, but the people did not love Mama Mbabas. That's the truth. That's the truth. Ate baalimu n'ekiri nti nayinza okuba nti yali ki? Yali akyali spy in one way or the other. Now that same thing applies to Mugisha Muntu. It does not appeal ku muntu wa wansi mu ki? Mu Uganda. Kati Bobi Wine kyalina kino nze kankubuulira. Naawe obimanyi kisookera ddala profession ye. Musajja muyimbi. Ba celebrities bakola kyamaanyi nnyo okukyusa politics mu nsi. Ronald Reagan we yali ajja mu bukulembeze. Ronald Reagan was a movie actor. Naye we yajjira mu bukulembeze mu United States of America mu I think it was around 80s, because yajjira mu Cold War n'ebintu ebifaanawo ebityo. Walaba engeri gye yekyusa US. Essaawa zino tulaba Donald Trump wano mu US. Donald Trump yayita suubira nti n'akalulu agenda kukalya ng'amaze n'okukola acceptance speech ye y'okuba nti akkiriza defeat. But tables overturned. Generation weriwo right now bali mu kuggyawo ba politicians, tumanyi tino bano ba politicians abali supposed okufuga eggwanga, mbu waliko MP, simanyi waliko chairman, waliko pencil collector, waliko simanyi guilty president. No. The generation that we are living in right now, it has jumped all that. All you need to do is okubeera ng'ofunye ku life experience. Donald Trump George Weah Opong, Liberia, bakamulonda yasambira Arsenal, yawanugulako Ballon d'Or. Mbulira wowe yafugako yaliko mu AU, yaliko captain maybe ku team ya Liberia. That counts. But he's now ruling Liberia. Obulira. So kakati Bobi Wine yengo chenda bakikwekiti. Ti career ye mu February. Enyimba ze yali ayimba. That is a very important message. Chovola banaba amaje bazisinirako. Naba police bazizinirako. Nebintu ebifaanawo ebyo. Because there is a lot of message in it. Yes, sir. Ekirala. Omwami Isima agambe agala kuddamu ku nsonga baleta ndete Isima akuddemu nkuzi. Guno kwali agambe awo nnyini. No problem. Mukulu Isima access muyogera nnyo.
kati muwulize Isima. We are looking for the intellectuals here. Muwulize Isima. Then I bring Fazil. Njagala bavubuka nga Fazil oyo. Fazil yonna gy'oli, big up on yourself, oyogedde bulungi nnyo. But let me take this opportunity okutegeezaako Mr. Fazil ku point ezimu z'agambye. First, ogambye teweetaaga kusoma kufuuka president. You are completely wrong. You need to study a lot. We had an educated president for 9 years. You know what he did. I don't need to explain much. Mister, if you intend to become anyway a president, you need economics on your side. You need political science. You need a lot. Museveni has the experience. Era ogambye n'ekyokubiri nti Bobi Wine has experience. Bobi Wine has no any experience whatsoever on governing a country. Correct yourself on that. Ekyokusatu ogambye nti Ronald Reagan we yajja ofuuka American president was an actor. Trump yaliko TV presenter. These were in the bio. Zali mu biography yaabwe naye tezaali current job zaabwe, baali batransforminga dda. Ogambye George Weah yali musambi wa mupiira nti n'awangula Ballon Ball n'agenda Liberia. Maybe you need to study yourself about George Weah. George Weah okuva yawangula Ballon Ball n'agenda yeteeka ku bya president mu Liberia kye bamukoze yakavaayo nga bamututte n'ayiga koosi ne yeesimba webadde yeesimbawo n'agwa just mpazi wadde tomugoberera ne George Weah tafuuse president today yagala dde obwa president nga n'oyo omukazi gwe first time y'okujjawo. Naye kyenkulaze nti mu point ya George Weah mwoba okolera reflection ya Bobi Wine because George Weah had been loved by everything in Liberia including animals and insects combined, but he did not descend to power. Why? Zirize nkugambye power dynamics zamulemya ne gwavudde mu kapiira nti ugenda oyige politics. George Weah, he went there when he was black hair. He is a very gray-haired man. Go and look at him. He has struggled okusobola ofuuka owa president kati. And owa president wajja ne mu negotiation. Ekyo nkimaze. N'ekyokubiri gwoku abantu okugamba nti no Isma olwokuba mpagira mama Mbabazi kya kisiru. Yes, it depends on angles we use. Okitegeera nze nsobola wagira mama Mbabazi nga mbagambye cause nze we natunula mbintu bye police zayagala okufugirako Uganda zizo zennyini zendaba eziri fitting. Nze nga Isma sironda just in the video. Ekyo nakyo nkimaze. Mvubuko yabadde ateesa bulungi naye agambye nti politics akyuse chovola ababine nti no gundi yayina amayinja byavaawo. Njagala ompeyo president omu gwongambirako nti ebyo bikyuse kubanga nyiza okuga nti mu Israeli Benjamin Netanyahu avaawo n'agenda abalala ne babyako ne mukoma ne badda. Same leaders liri Israeli gwolowooza Uganda esinga Israeli but Netanyahu bagenda ne badda. Okitegedde ettake wano walabye nga amaje gesimba mu kujjawo government. I'm not saying Bobi Wine tayinza afuga Uganda. Nenjagala tubeere ku principles kwasobola okufugira Uganda. One is the only Ugandan abadde ayagaddwa abantu cross cutting wonna mu Uganda and other parts of the globe. But like I told you, people can like you that much. Hillary Clinton was loved by all America. Okitegeera electoral college we yagane yabagaga teyafuuka kyovola nawe nyini ogambye nti Donald Trump had written his acceptance speech, but the powers that be looked here ne baga ono Hillary abaddeko ne first aid it is not a billionaire. They cannot leave a billionaire out. Kati kitegeere nga wotegeere nti n'America yategeera nti population power belongs to the people. But why do you think nti akalulu ka Ohio akalulu ka Washington ebifo ebifaanana nga Afirika manya Ohio eyo wabeera hurricane? Why do you think nti akakalulu tekenkana n'abavotingira mu Washington DC? Why do you think that America does not show bitundu byayo birala nekulaga capitals of New York? Why? Emanyi kye bayita facing. The face of America is to go by the best cities. Okitegeera era America nabo bamanyi nkyo bolaba newe tugenda mu NATO newe tugenda mu world powers
bakugamba the leader of NATO must be an American general. In any case, buli muntu alina okuteekawo ekintu ekimulaga nti w'amaanyi. So is Mr. Bobi Wine strong? Bantu bamufudde w'amaanyi, but ye waali strong. Two, saagala odismissinga ekintu kyange kye nkugamba nti if you are going to govern Uganda, you cannot overlook the next countries. Kiri kye naleetedde example ne nkugamba nti ndisa muntu alina Kagame. Kagame yali naye mu nsiko n'abeerako e Uganda nga wa police amukulira n'agenda n'afuga Rwanda. Do you think Kagame tayagala Mugisha? Tayagala. I gave you a possibility. Nikugamba Mbabazi yakafumbiza omwana we Ramaphosa. Politics is about money. Kati if you get your money bag with you, you can be in politics. Basi jetagoba nko bantu kwesimbawo. Naye kibaddusa bwavu nga yakyalina ssente za campaign endala. Just playing a role. I don't want to know. Tegede penge. So mukulu Fazil factors zo zonna z'amaanyi nti omuntu naye bino byenkubuulidde, they may seem small in size but they are very pregnant in meaning. Bw'otuula eyeeka sooka obirowoozeeko. Okitegedde? Birowoozeeko bye nkugamba external factors. If you are going to govern Uganda, you need to look at Congo, you need to look at Burundi, you need to look at Kenya, you need to look at Southern Sudan. No Sokotegera, am I getting this support from the neighbors? Does Sudan want Uganda to become a chaos? Do Kenya have the capacity of Uganda becoming a turmoil? Does Kagame allow that? So you know, who is the pivot point here? Fenat Museveni atulemeddeko lwakintu sinti lwakuba w'amaanyi. Museveni became a pivot point of East Africa. Ye problem gye tulina. Nti budget gotogitegeera UN eri Congo. Ate budget dividing emwegende Sudan, America tekyalina budde. Donald Trump yabuuza. How can war happen in Africa and we put American soldiers? Do these people in Iraq know the value of an American soldier? America, Trump takyagala bateeke bantu be mu nseezo kuba esasula sente nyingi mu kufiirwa. So, I want to let Mr. Fazil understand that much as we mwagala power, you cannot overlook the external dynamics. You need to understand that there are dynamics out beyond Uganda, which are very favorable for any next coming president. However, I'm very pleased by the way you come up nemutekawo challenge. This is what we should do. Era penge bono obokola abantu bategere be bani oje olete gundi mindset olete isimu olete gundi olete insi ya ulemu nese wonu fenane batu mixinga mu katogo tweyawulirengamu wano tu argument abantu basalewo kankomyewo Fazil komyewo Fazil yarazewa Fazil sindika request Fazil sindika request Wakaita Karabadeng style Nendo dokubera ku Facebook kati bana avawa dokubera ku Facebook Musei kakati alese point enkulu ennyo gye Omulide muwulidde it's really interesting. Ayogedde ku George Weah nze nali mufollowing because yali playing the Mwaso and nzijukira waliwo Liberia where yali playing ne Uganda Cranes. George Weah was supposed to come nga yalina upliftinga team ya Liberia tukube abaana ne ba creating a traffic jam awo mu kibuga ne ku kisaawe ky'Entebbe. George Weah did not even touch the pitch. In the end Liberia batwagikuba 2-1 ne tufuna okubonerwa one or the other. But issue ya George Weah soka ne yesimbawo ne Ellen Johnson Sirleaf
namukuba mu kalulu akasooka. Maybe that's the experience that one Isma is talking about. Then mu kalulu kana akokubiri n'alyoka akomawo, then n'alyoka amukuba n'akalya. Anyway, moving on swiftly, njagala njogere ku point ya regional politics right now mu East African region. Essaawa zino Museveni is the most unpopular president in East Africa because number one, yakyasinze creating a chaos mu region. I do accept weyaja mu 86, he was a new brand of African leaders. He was a new generation of African leaders. Just as the American president George Bush Sr. And Bill Clinton, they regarded him. A statement yali nene nnyo. Olw'ensonga nti no baamukwasa obukulembeze obw'okubeera power blocker. Olw'ensonga nti no yali playing a power politics. Oba yali playing a politics on behalf of the Western world. When you get Western world, I mean Europe ne USA. Nga buli ekyagwangawo e Congo, it was Museveni. It was the first point of contact. Whenever the Rwandan genocide happened, Museveni was the first point of contact. Whatever happened in Tanzania, Museveni. Kenya, Museveni. Even Ethiopia, tugende paka Sudan, Darfur, and all these other places. Chad, Museveni. But right now, what shows that Western world again them it's soka. Besi ya UN okumuvinga okuva mu Uganda okudde Kenya. Kiragira ddala nti n'obukulembeze oba power blocker. Uganda has lost that position. And the position is heading for Kenya. Ekyokubiri, Theresa May, British Prime Minister, wembeera wano essaawa. Right now, Kenya efunye ba dignitaries almost bana. Theresa May comes to East Africa, she snubs Uganda, n'agenda Kenya. And they signed bilateral agreements, trade deals, maybe to find out. Melania Trump, ku sectors ya visiting mu Africa. The only country she visited in East Africa, it was Kenya. Prince, what is his name? Charles, no, not Charles, William. Recently about the Kenya. Coming to your wildlife, maybe to find out. So what does that make you understand you as an individual? As far as you know, Southern Sudan is holding Uganda accountable for the chaos that is taking place there. As far as you know, Southern Sudan, penge okimanyi bulungi. Obuzibu bwe Sudan, nga bamaze okuforminga government wakati wa Salva Kiir ne Riek Machar. Salva Kiir agenda okutegeera nti Riek Machar ayagala kusuula government y'obukulembeze bweddize. What happened? Salva Kiir not taking measures, n'agamba mbu Riek Machar I know kukwatibwa, I know kusibwa, and all that kind of thing. Then chaos broke out. Olutalo ne breaking out. Olutalo were breaking out. One of the biggest traders abali in Southern Sudan were the Ugandans. The first people to be attacked in Southern Sudan were the Ugandans. Bebasoko kutibwa. What does that tell you? Why were the Ugandans targeted in Southern Sudan? It is because of our foreign policy. That is what you call a foreign policy. It is the two countries that have destabilized the entire East African region. And the governments are now opening their eyes. Kakati batigedde. It is Museveni and another leader. After 1912, that is Paul Kagame. They went to Eastern Congo. Over Mobutu. Well, I do acknowledge Mobutu had to go. That one I accept. Because Mobutu's existence, mu region, he was going to destabilize the entire region. Era yali ayekera obukulembeze bwandi ba Paul Kagame. Ng'akozesa abantu be twali tuyita ba genocides. Abaava mu Rwandan genocide ne bayingira e Congo, ne batuuka e Congo ne basimbayo amakanda, aye ne baagala okuyimirira e Congo bajjeko obukulembeze obwali bwakajjawo. Kagame n'akwatagana ne Museveni ne bagamba tugende tulumbe ne Western world ne bagamba ng'oggyeko France because France was not part of them. Olw'ensonga nti no France nayo kennyini yali eyagala kustampinga authority yaayo mu region. Abafaransa, Abangereza, n'Abamerika, they fought a very big battle because of our colonial past. So if you don't know the colonial past of Uganda, regional politics ono oyinza obutamutegeera in one way or the other. Kakati point gyengezaako okumaking eri weeru. How has Uganda and Rwanda destabilized Congo? Offensive yasooka we bagenda okuggyako Mobutu baamuggyako. Bwe bamala okuggyako Mobutu ne bayingira paka ekigunja Kinshasa. Ne bakola bye baakola, ne babba Golodi, ne batwala Timba, ne batwala Colton.
emu ku materials ezikyasinza okubeereza ebbeeyi because buli simu mu nsi gy'okozesa erimu mineral eyo ng'eva Congo. Congolese n'essaawa zino ekyatubanja obuwumbi 10 oba $. Ekyo tukimanyi. Uganda yensi yokka gye babanja mu East African region. Obuwumbi 10 oba $, nga Congo yeebanja Uganda. Olw'ebintu bye twabba. Ebintu ebyo bye tubibba. Waliwo abantu ababifunamu nga bo. We as the people of Uganda did not benefit out of all that. The army did not benefit out of that. It was just the generals. Bano bakopolo. Bano abali bakayingira abatalina na nyota, all those ones. Abo kye baafunayo bakazi na baana. Awo we baakoma. Bakwata bakyala baabwe babaleeta Uganda babakomyawo. Na ne okubasuza tebayinaawo. Batuuka mu barracks already abakyala be baali balese eno. Nga nabo bayomba mbuna waaya ate mwe gye mwagenze Congo bannamwe bakomyawo na golodi. Mwe mutuleetera abakyala balala na baana. So Congo is really interesting. Sawa zino ogenda mu Eastern Congo, ensi bbiri ze beevuma. Beevuma Uganda ne Rwanda. Tumala okusuula obukulembeze bwamu bututusako Laurent Kabila. Kabila tumumaliriza alema okukwatagana n'ebintu bye twali twagala. Uganda, sorry. Museveni bye yali ayagala ne Kagame. Kabila ne bamugjawo. Ne basawo mutabani wa essaawa zino. N'essaawa zino akyaganya okuholdingo. Kakati ekiri e Congo, Museveni tebakyayagala mulaba naye. Era oli wongamba nti no wali abalekera ba ADF e Congo. I can't agree with that. Tugende Kenya. Essaawa zino Kenya, ekisogera ddala twagima pipeline. Pipeline etugiyize Tanzania. We twagiyize Tanzania, I understand waliwo n'ebizibu bingi ebyaliwo. Pipeline y'amafuta, because you have to discuss all these issues. It's not just a matter of saying that, you know, Museveni, blah, blah, blah. Look at the oil factor. Look at the economic factor. Look at the Mijingo Island issue. Yeah, Mukulu Fazil, some comment bagamba, you man, you have good history, but we need facts. No, when I talk about the pipeline, what happened? When I talk about Mijingo Island, what is happening right now between Uganda and Mijingo Island? When chaos happened between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, we bali bakwata nga bakuba enguku obanga bakwata trailer ezali zijje ebintu okuva e Nairobi paka emala ba trailer zani zibasoka okukwata bakwata gaza abana Uganda nga zibakuba ngobaga mbuna abana Uganda fe tulemezezzaako kundi ami fe tulemezezzaako Uhuru Kenyatta n'obukulembeze bw'abakikuye Kenya. We were blaming us Ugandans. Nizo mna Uganda mna Kenya na mukola ki. Now we should understand that Museveni has portrayed a bad picture of Ugandans in the region. Because right now in Mayanja when we get to Sudan, I fear for my life. We get to Sudan over we 101. But was Antino Museveni in the region. You go to Sudan, go to Chad, get the Darfur, Olabe. Recently in the documentary one of Vice never Antino, Abasajja Banu Yanga Bagamba, for every Ugandan we get to Jakuba Salaken single day. As I was in Amaji, Britain, the US, Amaji Baga training Kenya. The bilateral agreements they signed. Because people are saying history. Theresa May has just visited Kenya right now. And they signed bilateral agreements. Now, why is that very important? The last time a prime minister visited Kenya, it was 30 years back. Mukulu Faziru, onosonye okusala mu kirimi, tugenda kugaba n'obudde buno ngenda kukuzza. Mukulu Isi Magame kansamalize. Mukulu Isi Magame kansamalize ekyayogedde. Right. Mukulu Isi ba all access agenda bisabalizinga bino byonna. Mukulu Isi musajja musamalizinga omwanguye yanguye. Mukulu Fazil webale nnyo mukwano, webale nnyo kubanga osobola okujja n'owa ideas, but I think I think Mr. Fazili say just wewunzise nnyo mu kusomesa. Oli mutuufu ku byonna by'oyogera. Naye kye njagala okutegeeza zino ze mbadde nkuwa twogera ku dynamics prior to what is happening in Uganda. Okitegeera. Nange ebyo nambi manyi nti bamovinga base ya UN ne bagize Kenya because even Trump is building the Kenyan army to oversee Museveni. Kubanga yamanya bali abajja bamuwanya amaanyi. Kati now America is changing the strategy to see that Kenya becomes the military bloc. Era right now America eri mukolagana nnyo n'amagye gani ga Kenya. I know Condoleezza Rice minister wa yavudde mu UK n'atalaba Museveni. Bagezaako mu isolating in every way. You are very right, Fazil.
That's why I'm told you these are factors though not to know lira. Nabo bennyini Abamerika baamukowa n'ekye nkugambye nti kiringa ensunde kwata mu mbala kaso. Oba kitegeera era kye nkugambye nti ne bana abaliwo Bobi Wine bamwagala ne balaba tuyinza omuleeta nga Stooge n'atwefuulira nga walaba ki Kenya ekyatuukawo ku Moyi. This we are talking about a fountain of honor. Presidency gwe mulimu ogusinga mu ggwanga. Presidency gwe mulimu ogukola ki ogusinga mu ggwanga. Awo bonna abadde eri ne mugamba nti obadde onjagala nnyo naye lwesitagedde ku people power, I'm stupid, I'm foolish. Nawe nkwagala kubanga nkugambye nti these are ideas Yeah, I'm just gonna say that nga kyosobola okuŋŋamba nti ndi I really appreciate ntegedde nti gwe tomanyi reason ya argument. To have a debate is to digest ideas. Kati gwoba olaba nti today soogeredde people power n'ogamba I'm stupid, I still say I'm humbled kubanga enkyanja kwogerera ate people power on its advantages. But today, njagala focusing your mind about people power. Sigamba anti, temwina kujja mu power. Don't quote me wrong. Sigamba anti people power temusobola kutuuka mu power. Ate sigamba anti Museveni asigalewo. No. Wabula nkugamba nti yenna ajja mu power. These are factors z'olina okutunuulira. You like, you don't. Mr. Fazil oyogedde n'ogamba Trump Museveni akyayisizza Uganda mu region yonna. Yes. Semu Museveni oyo akyayisiza Uganda z'abazungu basiru lwaki tebamukwatira mu UN. Agenda mu UN, agenda mu kizo na bamuyita bamuwe ebintu why? Abazungu tebakola nga mmwe. Kyobola nabagambye ne woba otunulamu wano embeera yaffe. We need to be civil. Kuba omuzungu yene w'abaana akutta tagenda kujja kwereega mu maaso ga ensi yonna ebaaweya. Kati ffe tulina ekintu ekyo nti omuntu gw'onookola ekirwadde osooka mwewerera. Usitegera nkutereza mu kya George Weah nkuge George Weah yakafuuka president naye yagenda dda mu politics. It's not today. Omwami oyo George Weah kyaliko Senate. Anti byonna okuyita mu formal structure n'afuuka ne vice president mpaka we bamutuusiza omuleeta. But if the man told you how popular the man was even paying national team. Mtewali omuntu mu Liberia atayagala George Weah nkugambye n'ebisolo ne insects combine. But George Weah didn't go to presidency. He tried again. Era kati yakafuga kati. So chenjadde njagala otegeeza Mr. Fazil. Much as we want power. Kiki nagambye ffenna abaagala power tulina okwekisasayizinga internal and external dynamics. Zino zembadde nkulagako external dynamics ti bano abasajja bonna bala abatudde Uganda population ebeera liikiriza Bobi Wine nga waakola naye gwe muli weebuuze beesize kaki. Omusajja nga Mama Mbabazi okusirika obusirisi okuva lwe yava mu kalulu mpaka kati ali ku ki. Politics ate omuntu wasirika ennyo mwegendereze. So kati gwe nagamba nti ndi ku kikyamu wagira Mbabazi gwe mpagira. Naye when time comes nga ndi convinced I'll go to people power. Simbi and crossing is free. Nenga nze to my analysis. Kitegeera Mr. Fazil nkwagadde nnyo n'ebintu byeyogera bya magezi naye wano tuli we are talking the argument is in a context of Uganda. Si byefuuse mbimanyi nyinza obikubulira ebyali e Congo wawa ate gwe Fazil w'obimanyidde ate nze mbimanyi ebibeera e Congo eyo Nairobi ani ne mu meeting. Soko ne statement eyo Fazil wabimanyidde. Fazil wabimanyidde ate nze sigamba nti mukinaye mugamba mu level mu myaka kuba era muto kunze kati kyegamba oyo politics gwambuulira mumanyi nnyo nekyegamba ono gwenjogeddeko is in a contest nti kiri kye nabagambye nti buli muntu alina omuntu saategeeza Bobi Wine talina babe naye nakugambye bano baalumba already eno strategy oba temugimanyiiko mugitegeere eyinza oba ey'omuntu omupya atamanyi lwaki Mugisha Muntu yeesimbyewo. Mugisha Muntu okwesimbawo yabadde as a result of a threat ya Bobi Wine okukolerawo party omwana ajja agenda kusooka maaso. I agree with you nti Mugisha Muntu taseeringika mu bantu nga Mama Mbabazi bwe yali era Museveni afunye problem to get a person to sell politically mubaki
mu bantu tatunda n'ekyo olina omumanya ku Mugisha Muntu is highly respected nti n'akutwala mu people power ayinza okuba atarespectinga nnyo Mugisha Muntu ate gye tugenda oyinza okwewunzika nga owagira Mugisha Muntu kati tulina okukozesa amaaso fe ababeera wano ne twewaayo ku mikutu twogere tufune insults okuva mu bantu abaagala n'abataagala okusinziira bw'owulidde tuli bantu bamaanyi kuba tuvaayo ne tuleega obwongo bwo ne tubutikolinga otunule bulungi nti woogenda tukutrikolinga okitegeera ofune decision entuufu ng'osalawo okusalirawo eggwanga alifuga it's not something should be based on emotions nga bwe mwalabye ku national cranes timwajjawo emotions ne mugamba lino ggwanga naawe ina omuntu agenda olwona ggwanga this is a country it's not all person. access Yeah. waliwo agambe nti Mbabazi is a political failure and Mugisha Muntu Yeah, omanyi kati political failure kisinziira hawo toyinza gamba muntu amaze mu politics 40 years nga Mbabazi it is a failure. You need to open his CV otegeere maybe nga failure otegeeza butafuuka president naye oba otegeeza all work out is not a failure so is Mugisha Muntu. These people have served oli abaddeko Army General oli abadde Prime Minister oli abadde ki so you cannot just come out n'ogamba nti is a failure unless ng'olina bw'okijustifyinga failure abeere kololo simutegeera okitegeera atambuza ng'oli private naye ng'oli mu bulletproof cars sitegeera failure bw'atyo so nga wegambe we use different spectacles olaba ebintu gwe gw'olabanga failure oli omulala amulabanga sita ate nange gw'olabanga owakabi ate nyiza oba nkyamulabanga ali wala nga tumulindidde eno kati ngono gwe ngenda okuleeta ssaawa zino ate akulaba yalaba oli wakabi nnyo kamukuleetere olabe olaba wagenza okumanyira ensonga zino ate ensonga zamanyi ate nga gwe wazimanya dda kamukuleetera asaga alina wakulaba natera okumaliriza n'okuba ku mashawa yaman omusajja omuwulidde agambye ebintu ebyo obimanyidde ate olwo ye wegamba agamba ensonga zayogera ntuufu naye yonna gy'oyita yayitayitayo so dda wano kumwe omuwulidde alright era nansiina buzibu omusajja byayogera fine naye nze lwaki njabulajabula ebintu bino omanyi ebintu ebisinga if people omuntu wava eri nagamba Bobi Wine cannot be president oba Museveni tajja kuddako oba ki people need an explanation. You cannot explain politics without relating to history and without relating to all these things that I've tried to discuss. So kakati omusajja ekintu kyayogera ebintu byayogera fine abyogedde naye nze njagamba bwe nti number 1 points zonna zenkoonyeko ziraze nti waliwo virtue because Kanokiza Besigye ebyo byonna bibadde tebiri in his favor. 2001 akalulu akasooke akaliwo akokubiri ebyo byonna byonna tebyali in his favor olw'ensonga abasajja bano baali bakave Congo babbye ssente bakubye omudidi ne bayiwa ssente mu kalulu akalulu baali basobola okukabba akalulu bakabba bulungi ne bakola bye baako ne bakozesa n'ezimericias zaabwe but right now there is a very big virtue olw'ensonga nti no internal wrangles ezirimu NRM zonna zitufavoringa a lot of things are in our favor abantu abali ku opposition but it will all come down what I can agree with him is one thing it will all come down on how we prepare ourselves to take over power in Uganda because omulembe gugenda kukyuka nze mayanja njagala ndabe ku mulembe nga temuli bantu bawuza nti twarwana njagala ndabe ku mulembe nga temuli bantu bawuza mbuno twaleeta emirembe mu nsi oba twalanirira ensi and all that kind of thing. That is what I'm looking forward to. Ndabe ku mulembe nga jeno because most people when I look at a point mutaizo gamba wechi kijja kusoboka tisobola kubeera mu Uganda njagala ndabe ku mulembe nga jeno tuyimirira naye mu traffic nga wenyimirira ne prime minister wange wano mu traffic ne minister wange kwegamba bo babawe lead cars bo babawe protection kwa Uganda batulekega tupina protection nze njagala ndabe ku mulembe nga owamagye wankona nga they can pay. They can compensate my car. Because right now, the problem with Uganda, because every just concluding remarks, because
ebintu waliwo omwami agambye wano njala kuddamu mwami ono Mayanja ayogedde bulungi bamuyita Nanyumba ya kambire ku mwami Nanyumba Ivan Nanyumba wali agambye kanyongeza ku kya mwami Mayanja exactly Ivan Nanyumba sajja balina emitwe zeyiriza ono agenda okuba guest asemba deni mbatoolole bwetoolozi Kosebo. Kale sebo. Awo nabo namba bali biki bajja kwegera saa okitegeera twakolanga history bakubuuzanga points who are the virtuous okitegeera gwe n'ogamba but sir did you what if you asked me the Khoisan oba the Khoikhoi I would have crushed this paper ngoba kuwaawo mwenda olira kale n'asajja bonna bagamba wadde obuuza ekintu kyammwe mbadde nkiraba oyise n'omusajja omu najja n'alimbalimba wano mbu wamwabya mbu wamuzanyiramu akazannyo kumba akazannyo voice yaliiye era nga bagamba omukalukalu tajja busera bw'ato bw'ali angambye ssebo na mu blackmailinga okwali blackmail tugende maaso ne blackmail abamu beebuuza tiketi ze baatunda ku boat cruise naye gwe yali blackmail twogere ebintu ebyo ajja kuwaliriza peng yali blackmail kati gwe waliyo abantu gwe bafuna refund oba nedda sebo kati munera mugiyite blackmail okitegeera naye ngera toseka sajja ate bali Fazil Mayanja nkulamusiza nnyo mukwano gwange wamma yogedde ku basajja bali ababba ebibira mu Kongo biki naye Fazil Mayanja owandiika bulungi oyogera bulungi nesagala obeere gaisima bagamba munno he has a forest of words but a desert of meaning sajja bano bannange tubalike so kandekiko jacket onanyumira ono afune jacket mama bannange kitabuse kino kitabuse kebalina okuva wano ngendeko ne mu bbaala nga tebannagisiba oli ayogedde ku refund bw'ate munnaaye wamu blackmailinze lwaki twamukoze white mailing ate nga gwe musomesawo kyogamba wamusiiganga nziro mutuleke nammwe ate n'agamba ye musawo tulina abasawo ba mirundi ebiri ba medical doctor ne bali abasawo abasuula ku nsaasi kati simanyi wamusomesa busawo bwa ngeri ki musajja ngambe yankuba empiso empiso okay katutandike badde mwogera ku Mugisha muntu mbu tasobola biki nga Fazil Mayanja wagambye nti Mugisha muntu oshira this was a deliberate plan obutasubatuuza kintu kyabwe kati nga tudde mu mazima omwana wa Mugisha muntu Gregory muntu okitegeera yabadde amyuka Muzeyi Sabbiiti kati right now deputy wa Okyala Michael Omo sibwe ye deputy we ate ovuddeko frizinze togamba oba nebadde blackmail madde ngamba nja agiyita white mail nga musiru ki wagiyita tegeera sajja mugamba Mugisha muntu olira mbunno naye omwana Mugisha muntu feria kale tuleke ba feria nze abo sibamanyi naye nze bemmanyi anti nze siina side oba oli wa people power ono waaki nze ndi wa plan B temunteeka mu kavuyo kammwe ndi wa plan B ate plan B ndirimu bwomu saagala bulala otegeera so mutabani wa Mugisha muntu yabadde amyuka brigadier Sabbiiti naye nga batuuka okkuba emigo wali abamitale police bakuba abantu kati mugamba Mugisha muntu atazze abeegatte koza kulaki kyensonga kulaki talina bantu mutemukiraba
mbutasobola kufuna buganzi kuba bamanyi amukoleramu ng'olowooza ali yekka era ne mugenda omugendo nti mugenda genda kwa mama mbabazimba go forward biki nti ate kulakyasirise ng'era mubinnimbiramu mutuleke nammwe kyo kiveeko tudde ku kirala badde ogambye nti nno ntuddira omusajja gwempa respect n'agamba nti Bobi Wine talina experience bagisomerawo ogamba Isima experience bagisomerawo. In politics you don't need experience. In politics you need timing, luck, ne situation ebeerawo kyekibeerawo oboshegera kyenva nkugamba muno right now bino byogamba muno twabyali nti bamusebe baite bavaako. It was because of geological politics. Edda mu 1990s waliwo Cold War. Kyolaba dictators babajjangako nga either USSR sponsoring ne bajja nabajjako ne bakwata ba generals ne bajja ne bakunzika government nga bayitanga coup d'etat. Otegeera ne kati right now tebikyaliwo kati ate politics agenda akyuka basuka ne batuna ne bagamba kati who's a threat balaba China kati bano dictator babadde baluddeko nga balimba abantu mbu they are aligned to the west ne bagenza okutuuka mu 2000 nga bala bagenda nnyo China kati mbene bannato balina kukola ki osha no balina okujja balemese China nga bakola batya kwe kuteeka onulagama Julius Malema owulira era kyobulaba ekyali Kenya Uhuru Kenyatta when they were choose a goal post is not cause China ngagenda jabironzi China walaba Raila Odinga tiyakola era at the end of the day ne bali okabakola ki mga mwingire mu government na hatu bagenza okulaba twena kibakyusa kyobala n'omwana ono Babuna yazze tegera Babuna yazze akola ki otegera tovola bane Bobi Wine naye the moment Bobi Wine watandika okukola trips mbu agende China he will be today ajja kuba naye agudde kuba Bobi Wine he aligned himself to the west ye politics aliwo toba mubuuza nti kulaki pipeline baagigana nti oba kulaki bali luddawa gwe tokimanyi olutalo olulyawo olutalo oluli mu Yemeni kulaki kubanga pipeline wali pipeline y'amafuta erina okuyita nayo pipeline y'amafuta y'amazzi fresh water nsi kyesingamu the largest fresh water body mu nsi yonna it's like Victoria naye olutalo olulyawo mu Gulf mu Gulf countries lugenda kwa ompulira nze ngamba kubya plan bize tojja kuwunda abantu ngenda kwesiba kawero nti people power ngende ntuule wali ntuule ku ddiiru kibakuba engala byange nze njagala omuntu aveeyo aŋŋambe Ivan katuko twagala buyinza wabula tugenda luddawa tugenda Hungary oba Czech Republic ebyo mmanyi bafunayo ki either byakulaniza oba biki ebirala ba training nze nja ndishaleka mbabuuli oniganda nze mbamanyi tulinde Christmas wa people power munabanga mukyajogerako nze mbawa time tulinde Christmas tulinde Christmas it's a bubble gwe nogamba olina kulwanyisa state egenda kuyingira mu family kati ate ngenda kukubulira amazima ne busaabala beach eyinza oddugenda kuba ajjukira wali inline card depot gye bagenda okuleeta inline depot egenda kubeerawa ettaka lye busaabala kati olina kubeera tegenda mu busaabala beach state toginyonyogera muno ogirwanisa state girwanisa n'amaanyi full throttle for noga toina gye nyogera bino ntimina kwekasa mutuule ndi mutuule mugende mu abantu nga eri tumwine yagambye bannaye temulamu eri tu aliyo statement ya eri tumwine noga mugenda kuransa emutyo emusiri wala uno n'ekirala baba waddeko entiiso manyi entiisa gye babakubye bagenze ne bakwata kawooya wulira njagala olyengege bulungi bakutte kawooya ncha ne bamutulugunya mu makati g'ekibuga ne ka video clip oli n'akakwata nga katandika nga bayingira taxi bafuluma oba kitegeera ne bamukuba bikinamaani bamuzza ne bamuyingira video negwako ne twebuuza ani yakuteeka video yako togambye yakuteeka video eyo kyabadde mu pulaani yo kiki yabadde okukwata video yako kulaga kusendinga message yabadde sendinga message nti kale mugamba nti mwenda kujja kwekalakasi mukule nambolo enkyale nga biki kati mujje ono tumulazeeko kati alina amanyi kyakole ki ng'ogamba bati ogenda okukwata obuyinza ng'obunyonyogera tigenda kutambula na kumba nze ndi wa pulaani B ndi wa pulaani B
mwe mubeere wano abamugende mweyiwe kamera limaaso mutule mu winter mukabe tibannange mwenyonyo ebyo tebabikola musajja ebyo n'okwateneka video nga weekaabya ku ddiruki nga gwe bakyaye tebabikola ebyo mwagala buyinza Bobi Wine ono yayangu okaaba si Bobi Wine yakaabye nze omulala gwe nnalabye yakaaba ogamba mindset ng'akutte nze simumanyi namumanyi oyo ndeka alina lisi yakyogeddeko emusiruki yamumanyi oyo simumanyi gwe yakaaba video sagira simanyi buuza MC Rich yamumanyi mbwe oli yakaaba yakutekamu lali MC Rich kwali ng'ogamba oyagala buyinza okaaba bw'otyo ng'ogamba buyinza uno tatandise okuyingira famire y'omusajja bagiyingidde kati olaba grade paper byekubyemu ng'ogamba state bagirwanise batyo kyogamba agenda kaaba omukaabi tajja kaaba niba naale bajja okukaaba ye musajja wattu olede yakitaddeyo ali eri bambi akaaba ye biki kati we batandise mwogerako famire ye kyokka ate ng'omwana wa Besigye ye wini yabinyiba avaayo ku ssale n'agamba my son is gay so what ye tebaamukubyeko mu mawulire naye ono omusajja ono bambi tebalina naki bagenze mukubako amanyi kibabuulire bakwata obutambula ne bategamu kamera ne beekaabya video zitambule nzaatambula emusiri kibu yazze agambe wewalemugambye namugambye amazima nzebyo ebyo naye ng'ogamba muno by the way badde baogera muno nti naye sala oba tomanyi politics wa America nti electoral college babironda banne sooka olikole research tomala kujja noyogera ffe nga tukoze eki sooka okole research osooka oyogere electoral college bagamba bali 500 ba 52 naye bagamba buli state bagiwani bagamba it depends on the population of that state nebaleka bagiwa enamba okitegeera n'oli nagamba muno nti abantu ba businessman batula ne batula wansi ne babalondera bayinza bijjawa si batebalonda simusindi video yakola ki isesite ne bagamba nga Friday ina 22 ne bagamba Massachusetts oba ina 11 ne bagamba Maine ina 9 ne bagamba New Hampshire ina 20 ne bagamba California oba erimu 40 oba 30 bagenda bazigattawe batyo because balabala population za state ekyo bakiteekawo lwa nsonga gwoyinza okujja n'ogamba nti